Mugamba mutia batulaba kugaga Melo TV, vampita Musoga Eclipse International representing at time it is men, unaku lunji nyo, unaku luanja ulo, unaku luwa kunyumirwa, nyongiro kubajukizanti, enakuzomwezi nga abiri mumukaga December, that is a Boxing Day, atugenda kube ila wali eri echuwatule, watondike echuwatule, no mukuru big size, bia bekul, number one way Uganda, techiriko kukirala. Okay, abatula bakugaga Melo TV. Jenga tuwasala wa ntugenda kuwa byonna byetaaga okumanya about music. Kula bifananye ebyabayimbi nga baperforminga bonna abayimbi b'eggwanga abonanga baperforminga tugenda kubanga tubira bagwe just bera ano kugaga Melo TV.